Mani, ojukira engeri Joan yali azaalamu ng'azaala bubi ng'azaalira ku biso. Oluvannyuma lw'okusatu, Dr. Anthony yatwadivisinga nti bamukomye okuzaala. Tisenga twatu insisting nti agende maaso ng'akyazaala yali ayinza okufiira mutalo lw'abakyala. I was like, otegedde nga bamukolako bamujjanjaba ate nga buli bamukolako basooka kulongoosa bamusala ebyenda babitunga bakola batya bwe yadde engulu ng'awonye omusawo n'alukaga ati wadde ye yali alemeddwa omusawo omulungi gw'amanyi okukola ku nsonga ezo ali mu Amerika kyotegeza mufamili omubi yabadde akkiriza nze neŋŋanda teeka zenteekateeka za mukama era munye okutambula nga mukama bw'ayagala nga sinna mwana Mugwate enkoleki
kubanga ali mu nyumba mu naye amala mazi budde naye yatayi ebyokula tulina bingi please nsonyi wamu wenda kuwugira kuwugira tetulina kyetukola. Kati no. Yetukoze kati goba dote sachi nzijeyo oba gogena kujena ndoza kale jangu eno kale kampuni ntambula nzije kampuni transport ngenda kujja tofune kulisa ngo tuse mangu nzize na chopa linye ka chopa nzo nkwa sensonyi ulira choka gompise chokate gom nzo nabadde mind tugana na ku airport kuchima ba brother ngai tu ino kulongosa choka tunasiba abange chichi chacha fare to manyira ngakwagira na uya ombu musirike sirike muoganira bali muri bwaga muri na magezi olo muganda ngali okaje ngatwali cha tegekedwa lava lava. Utemwo kubeta kali yange njya kukuraga rwaki ubundo butambula kiro nebwe bakemisana gezo kote me kumbiye mubu mubweti ndio kye kuraga songa rwacho ubundo bwe bakabwe vonise kaundo gwe nzira kutakali yange nze ninateka sabaribe nabwo boyagala kuveri onyaga bunyazo twale olusalo salo rwange lukoma kusengenge kuli obuze olusalo salo luluo lukoma wano kukatikali
wano obabubi era no lisengenge wamuteka mu bucamu era ngenda mukura oh jajange nyindi mukura tuzuba kumanyira manya baba nze ndi mutu muzibu nyo banga banegeza kuno banu muludo kai kale zo bubi toba takali ngenga tunula bwe ntinga ndaba toja kigeza kuno mundu nogumu kati chendi muludo toke kya gonja n'obukuba kuba butonyerera mulinya lya party mwana ne moyo mutukire bine bintu okugwa ngawano waliwo omulambo wani echo cheche buzibwa Yes, of course, yes, now I am. Singa when I saw Kubina. Over when I see me, Kubina, and Mugamba, Singa Katitulina, to see him Buddha. I wonder why they never surprised me at all. This is that you saw Vida.
Tibaize kutaninda. Exactly chibakoze. Tebaninze. Neka sita chiriba and misses. We bali batulize. Nataza chinsanjisiza. Oba abantu obabera onera bilira dala. Neka at least now I have your attention. Kala toba kukulira. Kulira kuanga na muntu. Oba na we wote. Anti ohulira. Nina bagambe tukyali bagole tuddamu kuba birayiro buto. Ziramu okweyama mu maaso ga Katonda n'ekibiina kino kyonna nti muntu gwenja kwagala nnyo ate nnyo mpolampola kasirise mu ngeri ya kimpowooze nja kufirako ng'omuganda ku ttaka lye kiralu ng'owa Arsenal ku ttiimu ye. Nze ndi wa Man U. Nze ndi wa Arsenal. Byansuso kuno. Byansuso. Byansuso ng'omunyakole ku nteye. Kabandi ku ndongo. Ng'omutyoli ku kundu. Yongera, yongera. Yongera. Bimale. Nange nyanukuleyo nti kale kangezeeko nange bimanyi kale olabye ebigambo bya bulijjo byensiba mpulira bwebadde amakulu amapya nebifuna a new meaning nange kangezeeko kuwana mu sitayiri efaanaganako bwetyo nange nja kwagala byansusso kugamba nja kukula galaavu ate nkuwerebe mperebe ng'omuzungu kwa ice cream. Aha, nkwagale nga okay, nkwagale nga ng'omuki nkwagale nze simanyi yogera. Tewanga batugudde kekiku bizeewo bewo nanyini jawe bintu bizeewo tugenda kutwala abange halo. Come on, Chiriba tavuga nga mvuga ne tuvuge motoka paka wano.
senga kubulire mwe mbanga ntambula na ngenda ndia buli kimu okubewaka a nyonyi nyonyi bwire watu savinga baligama choyagala chonanga bakuwa omuchero mfumbe byabwerere omuchero mfumbe ogwocha omuchero mfumbe ngakuba mfiriji kunyogoga figulio obuke obukerekere obusota obukovu ebyenyanje ebibisi ebibisi nomeketa ebyo natugenda tulya naye bwe mba nkomawo mbera selective nnyo ensosola mba mmanyi ndi nkoma weka munsi esingamu emmere mu nsi yonna tewali nsi gy'otuuka muno omenya ebyokulya nga kiri bwa bwabimenya tutegeeragana kati awo mba sirya ku kantu konna awesunga sikulwanga kantu abangulira appetite ki kyenkugamba senga sitegedde enjala etuluma bannange senga ate olina akugamba nti enjala emuluma era n'osigala ng'otudde Bassebo ne banyabo. Tusanyuse. Kati gwobo yogere. Babifudde fumu. Njogere kisenga. Joseph. Njogere ki? Yogere kyomanyi. Kimanyi ki? Namumuleke ate kiyangambye angambye. Oba mutya kujula zenge nezijule. Emmere nga weeri n'otyo gijjula. Fatuma, nti emmere nga weeri n'otyo okugijjula. Emmere nga weeri n'otyo okugijjula. Nkategedde. Temuwalina kye mwategese. Bassebo ne banyabo. Temufaayo bino bya famire we. Kugamba twabadde tutegese. Wano yagere ku sente wano made neighbors mmemunzu kusiza wano buli kimu kibera kya sente wano toyitawo muzikiti nti bono ojja kulya byabwerere nti otusanze mu kisibo oyina kulya buli toyitawo abakate yamba kyogenda kujja ngofuna byabwerere nyagala okumanya nina kwenda ise oyina made neighbors muzeyo oyina okusasula mmemunzu kusa onolya kugonja onolya kunyama
Eva, eh, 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 eh